Notono, walua wagaga benda be mabege yo mwena bali mabega, lainye ye yo, mumujeno maso, tuliziganye bulungi, mulinya lya Mukama waffe Yesu. Tulioke tuyongere mu kigambo. Mukulu Elisa kulembera mu timu mujje maso eno. Isaac ne mukyalawo mwina tuleno maso, mbaniriza. Musembere ddala eno maso ddala. Waliwo mukwano gwange awo oyo mulaba. Musembere maso eno ddala musembere. Tusobole okuwuliziganya obulungi mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Amen. Amen. Hallelujah. Kale nga sinaba kubuulira oga yakomyewo. Igwe wali katumwaniriza omusumba Graham Kakoza atuwe kubujulizi Nigeria sebo sikatanga izo nsiza abweru sebo tuwe kubujulizi. Eyanza nyomusumba Mukama yebazibwe. Yesu yebazibwe. Njagala okubebaza olw'okunsabira. Nagenda bulungi ate ne nkoma obuki bulungi. Nalabye Katonda mbadde empeereza okuva lwe nagenda mpaka lwe nkomyewo, ne Katonda akoze birungi byereere. So nebaza Katonda olw'okunkuuma, kuuma beautiful wange ne famire gayaye gaali gamutwala omwana oyo. Naye waali nnyo. So mwebale nnyo, mwebalire ddala. Katonda akoze bikulu byaki byereere. Bwe bujulizi obwo, so bwe biba bikulu kitegeeza biki? Bikulu. Mukama abawo omukisa, neyanza nnyo musumba. Amina. Togenda nga takuteeko mu ngalo kubanga Nigeria eyo bangamba wali amafuta ga ssente. Mukama yeebazibwe. Kale katandike bwe tuti. Naye abo abalindirira Mukama balizibwa mu bujamanyi gaabwe, balitumbira mu bbanga ng'empungu. Naye abo yimba n'amaanyi jamanyi gaabwe, balitumbira mu bbanga yimba n'amaanyi. Naye abo abalindirira Mukama balizibwa mu bujamanyi gaabwe, balitumbira mu bbanga ng'empungu. Ekitiibwa kibe gy'oli Mukama Katonda, osaanidde emimwa gy'abalabo kigadde. Mukama tewali yakwenkana. Ekitiibwa kibe gy'oli Mukama Katonda, osaanidde emimwa gy'abalabo kigadde. Mukama tewali yakwenkana. Ogena tekako ka smile. Ogena imbango otaddeko kaki? Ka smile. Asobola okuwanika omukono gwe waggulu, osobola okuguwanika n'owuubira ku Yesu. Akukuumye okuva mu January, kati oli mu mwezi gwa kumeka, gwa December. Gamba neighbor, omwaka ogenda gumalako mu maanyi. Bako mutu gw'ogamba ti omwaka ngumalako mu maanyi. Mugambe sigenda kufwa, ngenda kubeerawo. 2:2 ngenda kumulaba. Ate nina omuggyamu buli kyange. Gwatanna wasagamba ngenda kuwasa omuntu. Atanagula poloti gamba ngenda gula poloti. Ayagala genda mawanga gamba ngenda mawanga. Ayagala okuzimba gamba, byogere bigambo bino gamba ngenda kuzimba. Ngenda tandikawo bizinensi. Baka ekintu kyoyogera ne bwe kiba tekitegeerekeka gamba ngenda genda ke Kenya. Sikuwulira ng'ogamba gundi ene Karamoja. Gamba ngenda genda ke Rwanda wano. Baka eggwanga lyojoga 2:2 ngenda genda ke Juba. Ngenda genda ke Germany. Ngenda genda ke Congo.
Baruwa bagaro gende Congo. Baruwa bagaro gende mu Saudi Arabia mumpanikire ko. Abagaro gende mu Afghanistan muwanike mikono. Abagaro gende ne mundu jezivugira ruddawa. Somalia. Kale. Ekitiibwa kibe gy'oli. Mukama Katondo sanide. Emimwa gy'emizimu gigadde. Mukama tewali ya kwenkana. Yimba. Ekitiibwa kibe gy'oli. Mukama Katondo sanide. Emimwa gy'emizimu gigadde. Mukama tewali ya kwenkana chitiwa. Ulira. Mukama Katondo sanide. Imba na amani. Mukama tewali ya kwenkana. Chitiwa chive jali. Mukama Katondo sanide. Emimwa jamabanja jigade. Mukama tewali ya mwenkana chitibwa. Bwabali na chagadewo mwaka gunogenda chimba. Mukama tewali ya kwenkana kusemba chitibwa. Chitibwa chibe jali. Mukama Katonda sanide. Emimwa jachi. Jendu wada chigade. Mukama tewali ya kwenkana. Mukubire nduru nengaro. Haleluya. Gamba neighbor anti neighbor. Mugambe nga toseka. Mugambe neighbor. Onatero fuko muntu omulala. Bantu mwe mwagara nyo seka toseka. Omuntu oyo mugambe. Onatero fuko muntu omulala. Echita kubanga ko. Yeru wachi muntu nuliranze. Chuko tunuliro muntu. Muchuko muntu nuliranze. Echita kubanga ko. China atero kubako. Onatero kulie bintu. Pastor Smart meyari de Nigeria. Nga muemulie nkuware mugambe. Nga muemulie nkofu. Nga mwemuli fufu. Gambe chitambanga ko. China atero kumba ko. Yogera woti nti omwaka 2019. Sitani. Buliche yanzi jako. Nchimu jako. Buliche yata. Buliche yanyaka. Tandiko kubako byo jayo mundachike mtu gena mchigambo bako byo jayao abana baba jeyo bako byo jayo mulinyali ya Yesu esanyu lyo jeyo jaya magenda go wama musajagwe jaya motoka yo bako chojayo wali wabagare byapa wano bake byapa byo jayo mulinyali ya Yesu omukazi yatu wadde wano bujulizi. Omwaka gwabadde teguna gwako nga Katonda abawadde yikaze ttaka 40 acres of land bake ebintu byogyayo mu linnya lya Yesu byogyayo abaana bakomyewo mu holiday nabo bajeyo mu binyumu bajeyo mu bifirimu mu linnya lya Yesu sinagamba nti wumula bake ebintu byogyayo mu lokole. Omwaka tugumala komo manyi. Bake bintu byosikayo. Shatala baka yala baba. Masandala baka yala baba. Maraba baba baba baba. Musumbalu kwa gabade wanonga ayogera. Titu ingide mubire bya crossing over. Katogenda twala iyo ka second kamu. Otambule tambuleko. Gabu ogamba nsomoka. Nsomoka. Nyingira wesi ingirangako. Ntula wesi tulangako. Natero kubulire njiri. Natero abale mabatambula. Tambula wo gambe nyingira mafuta maja. Nyingira mubirebi pia. Famire yange ingira muchintuwe chirala. Masakaya. Gamba nina wengenda. Ninako jemba. Ninako wendi. Hate nina jendaga. Mashetele bosikaya. Mashetele bosikaya.
mpulira amafuta mu kifo kino katonda ngalino omuntu gwagenda okudusa ku speed katonda akudusa ku speed mwana gwe musajja gwe mukama akudusa ku speed mukazi gwa mafuta ga speed gajja joli. Ogenda kusabanga bota sabangako. Ogenda kulagulanga bota lagulangako. Ogenda kuogera bigambe binene muntu gwe. Ebire byokunyoma biweddewo. Katonda kuwo kuganja. My God, my God. My God, my God. Wetulireko. Omukubire ngale zamani. Shatala bakaya. Masatala bakaya. Mukama yebazibwe amanya geego kunya tata geyampa nabadde yeggulu naga kakasa nti tewera biranga gwe kyekyo nangamba kunya nakubula mujjajjawo konza aha tijjajjawo oyo jjajjawo oyo yasogolanga mwenge ii konza aha bwe yatuuka kati okusogola kuno kubera mukwata amabidde neki basogoze saachi mwaba yi Kampala. Kati process eyo. Echitiwa wama Pastor Smart. Echitiwa chiberi yani. Ne wankubaderi nyado litegeza kukora chikuno. Kukunya waraji. Ogenda kunya sente mu linnya lya Yesu. Ogenda kuleta emyoyo mu bwakabaka. Ate nangamba kakasa ng'osigala oli kunya. Kubira Yesu engaleza amaanyi. Amen. Olunaku lwaleero. Wabula nina kyempulira. Nina kyempulira naye kale. Katugende maaso nga Mukama Bwana bayagadde. Tugenda kwogera ku kulindirira Mukama. Gamba nti okulindirira Katonda. Kyogere n'amaanyi. Okulindirira Katonda. Kidde mu kyogere nti okulindirira Katonda. Kale gamba okulindirira Mukama. Kye tugenda okwogerako. Yobu sura ya 23. Olunyiriri lwa 8. Katuvaawo olw'obudde. Yobu sura 23. Abali nezo Luganda tuli mu Yobu. Yobu omwaka nga gugwako gula Bible mu linnya lya Yesu. Wewe kirabo kya Christmas kya Bible, you buy a Bible. Obeere nayo mu nyumba. Amina. Kale Yobu 23 olunyiriri lwa 8. Katusome. Agamba bwati nti raba ntambula mu maaso naye nga taliyo. Nga takola ki? Taliyo kafune ku mazigo okunywa bana. Tiraba ntambula mu maaso naye nga takola ki? Taliyo. Nentambula nyuma wange. Nentambula nyuma. Naye sinza kola ki? Kumulaba. Katusome olw'omwenda bannange. Katusome fenna. Aha. Kumukono. Soma. Ogwa kono. Bwakola omulimu. Aha. Mwena mwaleseza luzungu. Boza neba Bible walese ya luzungu wa ya lusoga. Kale katusomoru omwenda. Aha. Kumukono gwa kono. Bwakola omulimu. Na yene sinza kola ki? Kale nekunya na kusingo. Gaba neba nekunya kusingo kusomoru ganda. Kale katusome. Ye kweka. Kumukono gwa dio. Nokulaba nesinza kolachi. Katisomolwe 10. Soma. Na ye akukasome na amani. Omanyika na ye kategeeza. Kategeeza kasanguddewo biri byonna ebisoose. Kati aleta kintu kirala nnyo kati. Soma. Aha. Na ye amanyi. Amanyichi. Ekubo lyenkolachi. Soma bwali maroku nkema ndivamu ngachi. Soma olw'ekkumi n'olumu. Okugulu kwange kwasimbira ddala mu biki?
mubigerebye ekubolie nalikwata nesikolachi nesichama pulu 12 katulusome na amanyi aha sidanga nyuma okuva ku kiragiro kyemimwaje aha natereke ebigambo ebyakamwake okusinga emmere yange olide kigambo ekyo ono yali omusajja Yobu gamba yali Yobu gamba yali Yobu bwe tuogera ku kigambo kino ekyokulindirira Katonda si kigambo kyangu gamba si kigambo kyangu Katonda atukumye okuva January okutuusa olwaleero leero lumu omwezi gwa kumeka gwa 12 Katonda abadde mwesigwa omuntu omuyinza okugamba naye omwaka guno nze ngufunyemu ki pasta ebintu nga si birungi ewange osanga oli omu kwabo Katonda baayita okwongera okumulindirira ebiro bye tuyingiramu byamazaalibwa ga Mukama ffe Yesu abaana ba Isirayiri balindirira okulokolebwa kwabwe balindirira okununulibwa okimanyi olwaleero ne mu Isirayiri wakyaliyo abalindirira omulokozi okudda naye nga ffe tukimanyi Yesu yajja n'atandikira wali e Nazaaleesi n'agenda mu bwala bwe Galilaaya n'ayingira Kaperinaumu ne yeetoolola Yerusaalemi n'amalirizibwa ng'akomereddwa n'agamba naye nzija mangu sigenda baleka nga bamulekwa n'omwoyo omutukuvu n'amutuwa kati tulindiridde okudda kwe okw'omulundi ogw'okumeka ogw'okubiri ebintu biyinza okuba tebinnaba kuterera bulungi naye nina amawulire amalungi Katonda ge yampadde nti mu biro Katonda byakuyingizaamu bw'onaayiga okumulindirira agenda kujja mangu gy'oli gamba neighbor akulinanye nti Katonda agenda kujja kulokole tomutia mugambe Katonda agenda kujja kulokole bwe tulindirira Katonda tuba tumulindirira asobola okutuwa amagenda gamba amagenda tuyingira mu mwaka 2022 omwaka Katonda wagenda okuzzaawo buli kintu kyonna sitaani kye yakunyagako naye nga tonnaba kuyingira mu mwaka ogwo olina osooka omuteega gamba naiba olina okuteega Mukama olina okumulindirira ng'oyita mu kusaba n'okusi olina okuddayo osoma ekigambo kye nga bw'otakisomangako kubanga lwaki katuyimbe mu wamma Encha bono zuku Bora batayimba manya wali we chitali chitofu Muchita Yesu Aha mukusaba Mwono Amarobozi negasirikirira Namanyi Mungkubile kwa mungale mitu binu mbimanyi Ebirobi oingi demu ogenda kusaba Ogenda kusome chigambo Ogenda kwe kwe kako Mukamo mugambe kati nyingi de Desemba Chichichi ogambo mwako ogujja Oluwa abana bange Oluwa mchara wange Oluwa business yange Oluwa kanisa yange Oluwa charo change Oluwa gwanga lino Uganda Mukama yeba zibwe Gamba neighbor tulino kulindirira Mukama Lwaki tulindirira Katonda Katonda asobola okutuwa okubikkulirwa Gamba okubikkulirwa Yeremia 3:3 egamba etya olunyirirwa kusatu agamba ati abalokole bannange agamba ati mumpite nange nakola ki lwaki obugambo bukendezeza nnyo bwotyo nawe tukuliridde mu myaka nti mumpite nange nakola ki nabayitaba nemboolesa okwolesebwa kuba mu kifo kye bayita okulindirira muka revelation comes
from that place called waiting. Abalindirira mukama bebafuna okwolesebwa, bebafuna ebiroto ebyobwakato. Alina byayagala okubikulira byotamanyi ku baana baabo. Alina byayagala okwolesa ku musajja oyo gwe yakuwa. Alina byayagala okulaga ku mukyalo oyo. Gamba konti amina. Kyava tuyita tukolechi. Gamba tumulindirire. Lwaki tulindirira Katonda? Okulindirira Katonda kye kiseera eky'okweyawulira kato. Mu kulindirira Mukama tuba tumweyawulidde, kubanga ensi eno erimu oluyogaano lungi, amabanja, school fees, kati Christmas etuuse, waliwo omuntu wali wano mutima gukuba kukuba, kati nyama enaavaawa, kagomesi kadaali kadde. Kadde, kadaali kadde, bakiyita ki? Kadde, kadde enaavaawa. Ssebo nze nakulira eyo kadde yali nkulu nnyo ku lunaku luno lwa Christmas. Mama nyabo muzei natajiwa mama kadeyo yali nkuru nnyo kati mwabo mulembe guno chips zinavawa oli wana chikwira likiriza chi chips omuntu analia ku nkoko tunulira nibo mugaye ne mulokole chichicho wadwo mukwano gwa femula byetubera na yeyo ezana yimirire obubire ku bantu asabira wa pastor Serwada na ile ile twamusabya jja tuchalire tusanyiso kulaba gamba naibo kulindirira mukama bwe tuba tulindirira Katonda tuba tumweya ulide ngambira ko naiba anti Katonda mutukufu mungambire konti abamusinza gamba naiba abasinza Katonda ono bali no musinza mu mwoyo ne muchi. Kati mukisere ekyokweyawulira Katonda obozeeyo ku mazima ga Katonda obozeeyo konekitinga n'eggulu waliwo omulokola ali wano weetaaga okonekitinge n'eggulu nga tonnagenda wa musajja oyo gambako nti amina weetaaga osooke weeyunge ku ggulu nga tonnatandika bizinensi oyo mu linnya lya Yesu. Omwaka guno badde oteeka ssente mu bintu nga byonna bifa bufui kubanga tulindiride Katonda kati ogenda soko omulindirire omugambe naye mukama kumulundi guno nkoko obabu miyo otegera kyengamba okulindirira Katonda kitegeeza tolinayo pulani ndala ngambirako naiba nti okulindirira mukama kitegeeza tolinayo pulani ndala pulani jolina eriemu yokka ye Katonda yakole guru nensi kubanga lwaki naimusanga amaaso gange eri ensozi okubeerawo kwange kulivaawa eyakola ki gamba bwoti nti mukama ye musumba wange seetagenga akola atya angaramiza mudundiro eri omuddo omuto ate akola atya akomyawo emmembe. Yogera bwoti tine wankubadde nga ntambulira mu kiwonvu ekyekisikirize ekyolumbe sirikola ntya kubanga ki gamba bwoti nti nandizirise singa sakiriza okulaba obulungi bwani gamba bwoti nti mukama yeebazibwe oyo atuyigiriza okugasa oyo Katonda gwe tulindirira ye nanyini nsi ye nanyini basajja ye nanyini bakazi ye nanyini taka ye nanyini visa ye nanyini bulamu Katonda gwe tulindirira yalina amamotoka Katonda gwe tulindirira yalina obulamu obutagwawo Katonda gwe tulindirira ye nanyini mawanga Katonda gwe tulindirira ye nanyini government mbere wakeyo ne mpulira obusungu amanya gange yenze nakate noga nakata abadde ki ndi eno zigoti mama fwe
Changu. Gambo mulokole baita batya mama fina nga gwo mulokole oli ku kyalo kino. Tululira mulokole yonga toseka. Mugambe baita batya mama fina ngo oli ku kyalo kino. Ataba muna mwabalokole lwa kuba mutya pasta wamwe. Nena mwe mwagala mukubira masimu. Gamba neighbor tugeze tukulabe yo. Israeli tagatibwako mulala katonda ono wabujja katonda wachi tagatibwako mulala yakulokola nakulokolera ne wankubadde ebintu teminaterera ne wankubadde onywa chayo mutali sukali ne wankubadde oyambala akagoye kamu ne wankubadde nga tegudde olubege katonda yakutandika agenda kumalili ne wankubadde nyumba yechaganya okugwa bwaba mukama ye yagamba okujizimba enyumba yejaku abaana abo bwaba ye yabakuwa kati batandise kye bayita obulenzi lenzi katonda yali waggulu alina emitima gy'abaana abo ajja bakomako yobwe sule soka kampe mu Luganda tukasome. Yobwe sura esooka mwana wange duka speed sina budde. Shalabakaya. Soma Yobu. Aha. Waliwo omusajja mu nsi ya Uz. Erinnya lye yani. Era omusajja oyo yatuukirira era nga waki wa mazima era nga atyani. Tineye walango kolo obuchi. Yobu yali mutuukirivu nnyo. Nga atatya nani? Nga Yobu takola chibi chona. Na yoru nakuruwacha lumu. Esule yoku bilie gambetia. Mpoli nyoru soka mwana wange. Lumpe. Sura yakubi yoru nyoru soka. Speed. Tambula speed nawe. Aha. Ntia wanate kuruna kuruwali rumu. Abana bakatonda ne bakola ki? Ne bajja okuchika masoga mukama. Ne sitani na yena jamu bo okuchika masogani. Gamba cheewunyisa. Mpolu okubiri. Mukama na agamba sitani. Can you imagine God the Father? Ayogera ne sitani. Ti mukama na agamba sitani. Ntio vawa. Sitani naddamu mukama na ayogera nti mva kudingana munsi nga ntambula wano nawa na wali mpolu okusatu mukama na agamba sitani nti olowoozezza ku muddu wange Yobu okawulira akantu ako nti olowooza ku muddu wange Yobu nti kubanga tewali munsi amufaanana omusajja eyatuukirira era owamazima atya Katonda ne yeewala obubi era akyanywezezza obutayonoona bwe newankubadde nga wasa wansaakiriza gamba sitaani amanyi okusaakiriza wansaakiriza gyali okumuzikiriza waliwo embeera ezijja mu bulamu bwo nga sitaani asaakiriza waliwo ebintu ebikutuukako ebimu si kubanga bivudde wa sitaani naye kubanga Katonda ayagala omulindiri ngambirako neighbor nti neighbor wange omulungi si buli kubonaabona kwonna nti kwa sitaani echo kuba nti omaze wiki nga tolya nyama tekitegeeza nti sitaani akuli bubi echo kuba nti osula wansi tekitegeeza nti sitaani akuli ki olwo kuba nti oludde okusiba akaviiri kana akatunudde eno tekitegeeza nti sitaani akuli ki Katonda akujjeko ku ssente ezo osobole okwetereza osobole omukowoola kubanga abo abamukowoola kubanga abo abamunoonya bamukola ki
bamulaba. Abalokola abasinga twagala nnyo kuula Katonda, tulowooza Katonda naye alinga boyfriend, alinga galo wati. Nedda si bwatyo bwali. Agenda kuleetera embeera kuba nagambye taata ekutawaanya omutwe guno. Yobu yali awo ng'atudde ne bamugamba abaana bafudde, ente zifudde, endiga zifudde, buli kimu kikutta omuliro. Yobu kye yakola n'agamba kanoonyaani Mukama. Omukyala n'amugamba oli musiru, nga yenna atandise n'okujja amayute. N'amugamba weegaane Katonda. Yobu n'amugamba oyogedde ng'omu ku bakazi bano abalala. Olowooza buli kanaku tunaasuubiranga bintu birungi byokka okuva eri Katonda? Bassebo ne bannyabo, kkiriza embeera eyo ekusembeza awali Katonda. Mukubire mu ngalo oba okitegedde. Haleluya, haleluya. Mpa olunyiri olw'omunaana wali we tubadde. Yobu 2:3, olunyiri olw'omunaana. Eyo enkuba etegeeza nti Katonda ali wano ng'ambuulira kati. God is here. Olinnya olw'omunaana agambye atya? Yobu 2:3-8, nti laba ntambula mu maaso naye nga taliiyo, n'entambula ennyuma naye nga siyinza kumulaba. Ku mukono ogwa kkono bw'akola omulimu naye siyinza kumulaba, yeekweka ku mukono ogwa ddyo n'okumulaba ne siyinza kukola ki? Waliwo omulokola ali wano okuva omwaka bwe gwatandika, ebintu tobitegeera. Ogezezzaako okwewola, buli ze weewola ze ziggwawo. Ogezezzaako okulimba, buli b'olimba ate be bakulimbulula. Kati oli wano ebintu bikutabuseeko. Katonda kiki akugamba? Akugamba weetereze, jangu mu maaso gange, kubanga ekifo kyokka w'osobola okuddukira n'ofuna okuyambibwa bakiyita kubeerawo kwa Mukama. Mukama yeebazibwe. Yobu agamba mpulira, akola eyo mu 77 naye nze nga simulaba. Muwulire, akola ku lusozi eri naye nze nga simulaba. Maama ne Nakate yawadde obujulizi, ne mwami gundi naye yawadde obujulizi, naye nze nga sirina bujulizi. Katonda asindise okugamba nti ali mu kkubo, ajja mangu, agenda kulokola, agenda kuwonya, agenda kusumula. Gamba Katonda agenda kunsumulula. Haleluya. Give me verse 10. Ha. Soko sekemu. Gamba konti ha. Ha. Kati somao. Soma nkuulire. Na ye aha, amanye kubo lyenkola ki. Bwali mara okunkema, ndivaamu ngazza. Embeera gy'oyita mutegenda kutta, embeera eyo eyagala kufuula zaabu. Togenda fiira mabanja ago, amabanja ago ogenda gavaamu ng'ate gw'owola amawa. Gamba konti amina naawe. Sife tusoose okulindirira Katonda. Kankuweyo omukazi omu bamuyita Kaana. Bayibuli eyogera ku mukazi oyo nti yali mugumba, ate Katonda nga n'olubuto yalukutte. Mujja we n'alyoka mucyokya, n'amugamba naye gwe Kaana, kikyotalaba? Nze nantambula njagagadde. Gwe Kaana muli kuki, muli kuki? Wali obaddeko mu kikoosi, banno nga batandise ovuga ku bumotoka kati ne banyenya obusumuluzo, ne bagabadde muli kuki, muli kuki? Bambala obugato obuwanvu,
neba kubobu pare, neba sarabulunji nyobu fitting, neba tukawe muli, neba babuzabane, muli kuchi, ngageza ako kugamba. Otegera chengamba, na ye gamba ne wankubadenga sina chifu kecho, ngenda kulindiri na mukama, anzija mungaza. Bible yeyogera ku Yesu Luke sura meka Luke sura nya give me Luke chapter 4 verse 1 Luke sura nya nti Yesu nga amazo kujula omwoyo mutukuvu omwoyo wa Katonda na mutwala wa ya mutwala soma awo Yesu bwe yajula omwoyo omutukuvu na koma wonga ave Yordan omwoyo na mutwala ruddawa mpolu okubiri namala yenna kummeka amakumi ana ngakemebwani kati ngambirako neiba nti tosobola tuwa bujulizi mugambe tosobola kutuwa bujulizi okujja kongo mazo kugezesebwa mugambe muruzungu you cannot testify unless you are tested abantu abalina obujulizi kitegeeza abalina omuliro gwe bamaze okuyitamu naye gwe buli kaseera obujulizi bwotuwa bwa myaka abiri emabega waliyo obujulizi obw'omwaka guno 2019 kumi na mwenda njagala wesibe Katonda mulokole nga Yakobo bwe yasisinkana malaika wa mukama na mugamba sikuta malaika na mugamba ndeka ngende na mugamba sebo nabona abona obwedda erinnya lyange litegeeza munyaguruzi olino kyusa erinnya lyange waliwo mulokole ali wano wetaago kyusa erinnya Malaika na mugamba anta obudde buba bucha na munyigawa Yakobo na atandiko kongoja mulokole kongoja kiriza kafiga kagwewo na yengo olindirira Katonda Katonda bwanajja ogenda bera n'obujulizi Katonda bwanajja ogenda tuwa obujulizi ate Bible egamba etya Mpayo bwana mubiri olunyiriri wa 10 nkulage Job 42 verse 10 Yobu ana mubiri olunyiriri wa 10 lufana lulilo tusomye olwa 2 mwe 3 olwe 10 katusome awo mukama nakola ki nakyusa obusibe bwani bwe tulindirira Katonda Katonda achuse bintu Katonda achuse olugelo Katonda achuse oluyimba gamba konti amina omuchara ya imba oluyimba luku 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 imba mpulire ojabi imba wadembere kulibu biyimba luku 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 Obujulizi bw'oyo omukazi mubumanyi. Mubumanyi oyo omukazi. Kali awo nga tekali kayamba. Olunaku lumu omusajja najja n'akagamba gwe nkutwala mu America. Gamba America ng'atategedde. Ebiro ne bituuka oyo musajja yamutwala nga talinayo muganda we yenna. Bamuyita muganda we mwanyoko nga talinayo mwanyina yenna nga mwanyina aliwo yoyo lukuluku omusajja abaana atera okuwummula n'amugamba munnange lukuluku sirinayo muntu yenna mulala gwe gwenkola ki ebyapa biibyo ne biwandiikibwa mu mannya ge kati amanyi okujjako eno e Uganda n'agenda ne mu America n'abanja Katonda anaatera okuwa obusika bw'amawanga
Nangamba musajja wa Mukama, abaana balesaga moto awo nenga tula mu bwenti naye nga ate muli bwenseka. Ngani atuddemu? Pastor Smart Kakoza Saulo Chikube Primary School. Katonda anatero kutuza wota tulangako. Anatero kuli mwemba vudeko. Katonda anatero kutuara mwemba tade. Katonda anatero batuara jemu. Katonda anatero kuwa sente. Na yebuli kasera kawunga na muwogo, kawunga na bijanjalo, na kowe bijanjalo nze. Tuwali ange bijanjalo, ngane kasasiro babi jayo netubikorachi. Waluwe nanyiga ku Christmas. Ha, gamba Christmas. Musajja watu, nesunzo kunywa kasoda, kuoru, hehe. Nga mazeno karabako. Olina akaisawo paka mchisenge. Netuli ya bijanjalo na kawu. Webuti. Gamba neiboli noko wembera. Murokole no yambale ngato. Musaje watu otambula bulungi. Naye kubange ngate gudo urubege kati otambula oti. Gamba chife. Bwetutu ukawoli. Olinengeri jio. Tochogera. Olinengeri jio korachi. Neka kalifuwa kenku mietano. Nakoka. Bwogendo kugule nyama. Kubango olinamu kumibiri. Nomu gamba tolinamu. Neda. Kale no gamba lero kandie kabizi kubanga kasente kagani botuka no gamba mpe kubimwa mwa gamba neda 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 luli no murokola kulina nyo mugambe gundi kowe mbera musindike bwoti kowe mbera mugambe kowe mbera au musagisa mugambe murokole kowe mbera. Mugambe tudeyo tunonye Mukama. Sindiko muntu oyo. Mugambe tudeyo tunonye Mukama. Musindike. Mugambe tudeyo tulindirire Mukama. Gwe buli musajja akuzaala mu yakulekawo. Wabachi. Hatengo olimurokole. Gwe yaloko kabagendenga baku. Gamba chidireri. Gwe murokole. Buza naiba gwe murokole. Katye duka lwachi tochayitayo. Mugambe lwachi tochayitayo. Kubange ebitabo bikuli bubi. Omurokole ebitabo bikuli bubi. Bwetutuuka ku mulimu awo ne tubuuza bannange tuzze okulaba ku mulokole ono sekandi aga omulokole omulokole sekandi buza neiba naye gwe bakumanyi ti oli mulokole gwe toseka tonyiga tobuuza tetukutegeera gamba tudeyo tulindirire Katonda. Ebintu bitandiko tegerekeka mu bulamu bwo. Enaku ezo muwala yankubire simu. Stuart, tamaina kumanya nti ndi musumba. Koze halo. Hochimanyi, koze ichichi. Nazadde abalongo. Koze oke. Kale wazadde abalongo. Embaga yo yali wodi. Stuart. Twagala obujulizi obutegerekeka. Tukoye ebintu gamba naiba tukoye ebintu byokupanga panga. Tuagala obujulizi obutegerekeka mwami kalungi.
abantu bagambe oyo mwana wani siye mwana wa Mariamu baganda besibe bana abali wano siye mwana womubazi abantu batunuliranga Yesu ne bagamba siyo no mwana wa Yosefu siyo no mwana wa Mariamu gamba ngenda kubera nze abali ndirira mukama balinga rusozi Sayuni terujuru kuka katonda anatero kuwa bujulizi wabugendo kwe unyise charo wabugendo kwe unyise gwanga wabugendo kwe unyise mikwano mpa Isaya asatu mwe ana asatu mwemu njagala kumaliriza Isaya ana asatu mwemu lutue lutue tuliku Isaya ana asatu mwemu alutuwadde ha soma njagala kulaga ekiva mu kulindirira Katonda soma aha nayabo gamba neighbor tuli mu kusoma kigambo soma nayabo abalindirira balikola batya balidibwamu bujja amanyi gaabwe kasitoli ndirira mukama amanyi ga Katonda nga gajja gyoli soma ekiddako balitumbira n'ebiwawaatiro ng'empungu mu kutumbira okwo mulimu ennyonyi gamba amina mukutumbira okwo mulimu pikipiki ajagala gamba amina nnyo mukutumbira okwo mulimu emmotoka nawe ajagala gamba amina nnyo mukutumbira okwo mulimu embaga kuba Katonda engaleza mukutumbira okwo mulimu ennyumba yongewedde mukutumbira okwo mulimu obulamu obutaggwa kubanga aba abalindirira mukama ha soma balitambula balitambula ne bakola ki toyagala kutambula mu bulokole buno soma balitambula ne batakola ki ne batazirika mpaka ddako kakomyao perfect give me Psalms 20 verse 1 njagala kulaga ekiva mu kulindirira zaburi ya makumi ana kiki ekiva mu kulindirira Katonda atugambye atuwa amaanyi give me another verse Psalms 40 verse 1 shalabakasatelebosikaya musajja oyo ankoze bubi nnyo kale kansome mu yange Zaburi yeyana abatuseo musome mpulire aha aha nabagambye mwena mwalese za runyankole katosomene eri wano waguru nti era nate nsomye Ruswahili agambye atya tinalindirira mukama nokola ki mukulindirira mukama mulimu obugumiikiriza muwaragwa atanafumbirwa togeza n'ogenda ne wetunda gamba amina togeza n'ogaba jaribu gamba amina nakola atya nantegera okutu nawulira okukaaba kwange mukulindirira Katonda Katonda akutegera okuki n'okukaaba kwo nako nakulaba mpa oluddako olwokubiri aha era anzijja mu bunnya obw'okuzikiriza abantu abalindirira Katonda Katonda so mukono gwe n'abajja mu bunnya
obwo kuzikirira kyenva ndagula bwenti nti famire yo togenda kubira mulokole abaana bo tebagenda fiira mu bbaala abaana bo bagenda kusoma ate babatikire n'emakeerere abaana bo tebagenda kaddiira ku luggya bagenda kufumbirwa mbaga gamba mbaga twalokoka nyabula era nanzijja mu bunnya obw'okuzikirira ne mu biki ne mu bitositto omwaka guno wabaddewo ebitositto se bikwesibyeko kubanga twasomye wali mu Yobu esooka nti sitaani amanyi okusaakaanya n'aleeta embeera naye kubanga tulindiridde Katonda n'ebitositosi Katonda agenda bitujjamu gamba banantera okunsiiga akazigo gwe wali olabyeko ku mugole agenda okufumbirwa nalaba ono mwana we waffe ono nga bamukolako wali bwe natuuka obwe nti ne ŋŋamba maama nnyabo maama nnyabo mulokole Katonda anaatera okukolerayo ekintu ogambe maama nnyabo maama nnyabo Katonda anaatera okuwa obujulizi ogambe maama nnyabo naakola atya naateeka ebigere byange ku ki ku lwazi naanyweza okugenda kwange bw'olindirira Katonda Katonda ebigere byabisimba bw'ati ne bagamba oyo ye talina nnaku newankubadde nga mpita mu kiwonvu kubanga nnindiridde Katonda Katonda agenda kumpisaawo newankubadde nga mpita mu muliro omuliro tegugenda kunjokya Katonda agenda kumpisaawo newankubadde nga mpita mazzi amangi sigenda kubbira Katonda agenda kumpisaawo gamba mpitawo mpa olwokusatu gambako nti sekamundabe abeeno nga temuseka mbeera ki soma olwokusatu era naakola atya n'oluyimba oluggya olusinza mukama mu kamwa kange kwe kutendereza Katonda bangi banaalabanga ne batya ne beesiga mukama ŋŋambiraako neiba oyo mulaba atandise okunyiigira mugambe neiba nina amawulire amalungi bw'onoolindirira Katonda Katonda agenda kuwa oluyimba oluggya kale bw'oba ozikubira Yesu yafa n'azuukira zikubire waggulu naye maama taata buli lwe tujja gy'oli taata tusaba yeeza sukaali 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 mugere munywere bukyayi ne sabbuuni yaweddewo sabbuuni mulya mulye taata enva zaaweddemu ani gamba ebyo fire Katonda asobola Katonda asobola okuwa okuganja n'abatakwagala ne bagamba bannanga omukazi oyo aliko okuganja musajja gwe kankubuulire Katonda asobola okusanyusa kankyusemu bwenti wamma Katonda asobola okunyonyogera yawakana oluyimba olaba ne Dawudi naye yamuwa oluyimba Katonda akyagaba ennyimba Nalongo yimirira we kujja pa Nalongo kujja pa ndugu Nalongo yakyali waawo jangu nabagamba bana ba worship team ti Katonda agenda bawe ennyimba empya ne bantunuulira bati kuba omuntu omu yaŋŋamba naye ssebo ebyo byobeera otugambanga obijjawa
Katonda ali muguru bwayogera ekigambo kye hakyogerera ddala. Twasabidde wano omukyala mu revival bamuyita Mama Rest, abadde ajja atambula bw'ati amaguru nga gamumazeeko emirembe. Yangambye, mwana wange nguze empeke n'empeke. Yali awo Katonda nangamba oyo muyiteyo amaguru nga kolako. After 2 days nga tumaze omusabira, ne mugamba mama kiri kitya? Nangamba mwana wange natambudde olugendo n'entambula ne ngagolola bwenti nangamba ndi mula. Waliwo mukyala ali wano, si kamwogere, bamuyita mukyala Kauma. Naita wana abantu ba passport eziriko ebizibu mu service esooka, omukyala oyo yayanguwa nga yenna amaziga gamuyitamu n'awanika emikono. Omwoyo mutukuvu nangamba ekyoyo kiwedde, ne mu bukadde bwe ŋŋenda mukolera. Olwamala okusaba n'agamba lwaki omuntu agendako ku American Embassy alabe ekiriyo. Bwe yatuukayo ne bamugamba welcome to America, basebo ne ba Yesu yakuwadde oluyimba. Buli watandika oluyimba ng'akaaba, togeza n'okaaba, yimba. Gwe katondo w'amanyi.
Waliko mkono go waguru. Walike mkono je waguru. Give me some good sound. Zibiriza maso. Waliwa abantu abaliwa. Sebo mukama kuwa mkisa. Go gamba nedala katonda nza manyi. Katonda dala manyi wa nange. Nganze mbonye mbonye nyo. Walike mkono waguru uruganda zibiriza maso. Tusaga. Tusagira ukunda chikeno. Hukamba neze katonda manyi wa nange. Ngambonye mbonye. Nganta wanye nyomu mula mbunu. Zendi koru tuwe. Zendi koku gani mwa. Omusajia yande kawo. Omuchara yande kawo. Nomuli musichi alina. Puliranga waliwo katonda ita mchifochi. Heshi wovu echo katonda agambo genda chiva mumuli nyali ya Yesu. Amabanja ago mukama agamba agenda gasasula. Katonda agamba akyusa oluyimba lwo musajja gwe. Agamba oli wange. Nakumanya nga tonnamanya. Nakuyita erinnya lyo. Give me more keyboard up here, my friend. Help me balance it up. Thank you. Lift it up. Lift up your voice. Yimusedoboze yogere ne katonda. Mugambe mukama nsonyiwa. Mbadde byokulindirira nabivaako. Mbadde nava kukusiiba. Nga ne Bible sikyagisoma. Mugambe nayo olwaleero nzirayo. Siwulira nno bantu basaba. Mukama mugambe leero nzirayo. Waliwo abantu abali wano katonda ng'akyusa ennyimba. Katonda akuwa oluyimba olujja. Waliwo abantu abali wano. Katonda ng'akyusa amagenda go. God is changing your address. God is changing your direction. Katonda akuwa obujulizi obulamu. Katonda akuwa obujulizi obupya. Waliwo omukyalo oli wano oli mulunzi. Naye ebintu byo bibadde bifa nga bifa nga bifa. Nayole meddeko. Nja kusaba duke wano. Oli mukyala mulunzi. Naye ebintu bizze bifa. Ne bifa. Naye era nkulaba ole meddeko. Gwe jangu wano. Oba naawe omusajja gy'olinga oli mukowero jangu. Olunzi. Naye ebintu bifa. Ne bifa. Naye era ole meddeko. Mugate emikono jamu. Shala. Aba worship team abasigadde omudduke wano. Oli mutukuvu mukama. Oli mutukuvu mukama. Mukyala wange jangu nabo tuyambe. Abakadde neba bavunama bakusinza. Oli mutukuvu mukama. Yimusedeboza ogambe nti. Oli mutukuvu mukama. Sinza. Oli mutukuvu mukama. Give us the sound nawe. Abakade.
bavuna bakusinza oli mu kama mugambo li mutukuvu oli mu tukuvu kama oli mu tukuvu kama habakade habakade ne malaika bavunama bakusinza oli mu tukuvu kama abera munsozi ne munyanja Sobia averao napoluimba anyi musa wewe banga sala taiza kundeka Yesu alina mugate mikono jamwe bulijo wali Nebwe sobia averao nampoluimba anyimuse anyimusa bwewe banga saba taiza kundekao Yesu alinange aliwando taiza kundekao Yesu Aliwano taiza kundeka o Yesu alinange Aliwano taiza kundeka o Yesu alinange Aliwano taiza kundeka o Yesu alinange Mama lukwako Mukama agambye kibadde kikutte obudde kibutadde. Ekibadde kikutte obudde kibutadde. Jaguza, tendereza, sinza Mukama. Mukulufira. God is turning around your life. God is giving you a U-turn. God is turning around your life. Sam bireke byaganyi tata. Bireke. God is turning around your life. God is turning around your life, Uncle Phil. Look at me, friend. Wagenda ke Netherlands. Have you ever gone to Netherlands? Never, when you went, Kathy, over to be the just leave it wherever it is. Just leave it wherever it is. Never you went, but you came back with not some good news. But I'm seeing another connection in Netherlands for you. And for this time, you're going to be amazed. What da yo? Passport yo wana weri. Awali echifana incho. Otekewe mikono jebidi. Oyogera mawanga goya garo genda. This is your season failure. God is going to amaze you. God is going to amaze you. Uncle Medi, tewali aweri zaka. Ndobozilinga mancho, lino mutimu mugaga. Lino mutimu munene. Omutima guo, buja guliza mukatunda.
ne wankubadde guwera banga omunafu oluusi, ne wankubadde guwera banga alemererwa oluusi, naye Katonda agamba nti omutima gwo gusanyukira mu nze. Kati kubanga omutima gwo gusanyukira mu nze, nange ngenda kusanyusa musajja gwe. Ebiro bituuse, amawanga gategeere, ekyalo kino kitegeere, maama wategeere nti mube yazaala, yazaalayo musajja gwe. Tunuulire mwami Medi, linnya ki maama oli atera okukuyita? Tetulimanyi nnyo. Akuyita Medi, bwakuyita n'awangaaza. Look at me my friend, ndi ku network wano wendi. Mbu bwakuyita n'awangaaza, naye ku guno omulundi agenda kuyita erinnya eryo nga yeewuunya bwewuunya. Can you leave these things where they are, please? I don't know what has happened to the machines today. I don't know. I hear lots of feedbacks here. Please, just leave it where it is. My friend, mama wagenda kuiteri nyeriyo. Nga yebunya buwewunya. Ebintu Katonda byagenda okukola mweno season. Between now, no mwezo gwa May, omwaka gwa 2022, togenda kuddamu kulaba Rosi. Katonda agenda kuwa emirimu. Yali akuwaddeko emirimu eminene, naye ku mulundi guno gwokka Katonda agenda kuwa emirimu egikusinga. Ogenda kozesa abantu abasukka mu abiri, abasukka mu asatu. Katonda gamba kuuma obwesigwa. Obwesigwa kikulu nnyo maaso gange. Kuuma obwesigwa. Abazze wano muyite erinnya lya Yesu. Muyite erinnya lya Yesu. Muliyite n'amaanyi. Namwe abaliyo mutuyambeko. Prosi jangu waggulu. Muyite erinnya lya Yesu namwe abaliyo mutuyambe. Shatalabaka yalabababababa. Mujje tusabire abantu bano. Mwe bennonze olwaleero. Come up here. Let's pray for people. Come. Come, pray for people. Pray. Something is happening to them. Something. Mama Karoli mukama jaje muri. Mama Karoli mukama jajoli. Mukama jajoli. Mama Kajumba mukama jajoli. Prosi nawe jangote kewa na mikono kubantu. Sabiro mchalo yo mama sechisambu. Katonda kugagawaza. Katonda kuwo mukisa. Neche chifwe chiri kumaso. Tuchirumba gana. Waliwe chifwe chiri kumaso go mama sechisambu. Ne katonda akoma kumasago. Katonda akoma kumasogo. Katonda akoma kumasogo. Katonda akoma kumasogo. Katonda akoma kumasogo. Namu avali yo muiteri nyari ya Yesu. Waliwe chinatero babako. Yite erinnya lya Yesu lye ligenda okutaasa. Mama Patience, omwaka ogujja Katonda abawadde business ey'amaanyi. Katonda abawadde business ey'amaanyi. A very big business. I don't know who is going to run it, but God is good. Bamuwanike emikono gyammwe waggulu. Bamalayika batambula n'ebisolo mu kifo kino. Bamalayika batambula n'ebisolo. Waliwo abantu Katonda baawa omukisa. Yita erinnya lya Yesu. Yibra, thank you. Akwanta kawuliki kabulunji. Just pray that. Kawuliki kabulunji. Nyo. Keep it up. Mwiteri nyari ya Yesu. Shatala baba. Shatala baba. Katonda agenda bawa sente. Katonda agenda bawa mukisa. Katonda agenda beunyisa. Bamaraika batambula tambuleyo. Malaika batambula mugenda kulunda embuzi, mugenda kulunda ente, mugenda kulunda enkoko. In Jesus' name. Kambasabe muddeyo. Kansabire abantu babiri boka dewo duka wano. Waliwo n'omuwala abadde awo mu kitete kya bulaaka. Deewo jangu.
nomuwalo yaje mutuleko service tulabe katujimaliriza devil let me tell you the season where you're entering the season where you're entering katonda kuwada mafuta geba ita redemptive redemptive chitegeza aji okunonola it is more than that redemption is to bring back to life what looks to be dead ochitegede God is giving you a redemptive anointing whatever you're going to touch life is going to be in it God is going to use you to redeem your family. God is going to use you to redeem your siblings. It is a redemptive, you can write it down. Redemption, a redemptive anointing. God is giving it to you in this season, even at your place of work. Whatever you're going to touch, there's going to be life. Life around you because of the redemptive anointing that God is giving to you. Katonda agenda kuletera abantu mu bulamu bwo wakalaba ko bulabi special people are coming people with wisdom people with big money why God has given you a redemptive anointing to align them to put them on the right course to envision them this time between now and December and 31st December pray nebo batolina manyi funa yina kuzo mu wiki nga bidio sibe katonda agenda kuwa redemptive anointing ogenda kununula ebintu ogenda kubanga magnet oshitegede hati nembaga yote liwa labu wa yogera mukama mugamba amino lwecho kati gweda yo jebali walokoka tonaba kulokoka wandi agado kulokoka kubira Yesu engaliza Kiki jam. Mama smart jam. Are you sure you're gonna go? Boba de wali. Come and ngamba that today is your day. But this man chayo girako. Ngoji eko burokos, wagendo kuwali. Katunda agenda kusanyusa. Katonda agenda kutumbiza. Katonda agenda kusitula. Tulaba nti erisero litangala. Ligenda kutangala n'okusinga bwe yali tangaddeko. Katonda agenda kuwomukisa. Na kino kanchogere. Abantu bangi bagenda kukubira amasimu. This time. Because there is a special favor that is coming upon you. Family Jovam, na yogenda bafukire ensonga. Njogera nga bwandagira. Ogenda bafukire ensonga. Do you have a job? What do you do? Do you want something big, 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 big? Somebody say big, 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 big. Yeah? 2020. Look at me. 2020. You're going to do something big, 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 big. Gamba Yesu. Zibiriza amaso go gamba Yesu nkuwa bulamu bwange olwaleero ndokose nenenya ebibi byange leero ndi mulokole ngenda tambula naawe ennaku zonna ez'obulamu bwange sitani mweganye n'emizimu gye gyonna Yesu nsonyiwa olwaleero tula ku nnamulondo y'omutima gwange webale Yesu Kundokora. Amen. Golo mukono gweri sister bakuitana.
Helena. Helena njagala obere mukwano gwa mukyala wange. Omulabye? Omulabye? Njagala abere mukwano gwo. Oyo bamuyita mukyala musumba smart. Naye njagala abere mukwano gwo. Mugweko mukifo. You hug her. You do. You do. Ne side erigirayo. One last person. Oyo. Njagala abere mukwano gwo Helena. Bamuyita senge ya julo moyo mutukufu. Agweko mukifo masaidi zombi. Muguru waliye embaga ekolebwa. Abamu muliyo mugambo batuli kuki. Temumaina kye tuliko wano. Naye gamba neighbor muguru waliye embaga. Ona ayinza okuba yatulese wano olwaleero. Kuba Bayibuli egamba. Omwono nyo mu bwe yenenya. Nadde eri Katonda. Bamalayika bakola embaga maaso ga Mukama. Kale gole mikono gy'osabira omwana ono. Katonda agenda muwa omukisa. Katonda agenda mukulaakulanya. Ebigambo byonna bye njogedde ku bulamu bwe. Mugenda biraba nga bituukirira. Ne bwana agenda mu America. Ne bwana agenda wa. Omukono gwa Katonda gugenda bera ku bulamu bwe. Kambawulire nga musaba. Posi kulembera mu essaala eno ng'osabira Helena. Tata mu linnya lya Yesu Kristo tukwebaza nnyo olw'obulamu bw'omwana ono Mukama. Chenkwe unyako sigalo tulaba mwobu lunji. Niba kubadete tunajia choli. Omwana ono Mukama wangu. Ochamula obadjo mulaba mwobu lunji. Omulaba mu excellence. Ero mwogera kubirunji. Kubange bebe wa mutondero kubeda. Mkweba zoro ulambwe. Nangirile vigambe bebe no kutuki nila kubulamwe. Eranga musiri nga mfumbo ya musai kwa Yesu Kristo. Nga nangirile atite waline chimu. Echitatu kilile mbulamwe. Eramula angirira musimba mu kigambo kya Katonda nti anayimirira nazabanji eri obwakabaka mu linnya lya Yesu Kristo Mukama waffe. Kakati abo genda kusigala nnyo nabo era bagenda kwongera okwogerakoko naawe awo wenyini kanekano nkayiseewo. Tuina uko wano omuntu nga wandi agadde okulokoka. Ng'ebibadde bigenda maaso wano bikusauvoza n'ogamba kale lwaki tebayita yabalala abaagala okulokoka nange njagala. Oyagala okwatula Yesu Kristo okubeera omulokozi wo. Buuza neighbor eki wajira. Wayatula obulokozi. Amina. Twebaza nnyo Mukama. Akati omulala wano tulina woko omugenyi mu nyumba nga gwe mulundi gwo gusose okusabirako mu Seguku Worship Center. Yesu akwagala, twagala kulaga Yesu laavu, twagala kulaga laavu ya Yesu akwagala. Wanika ku mukono naawe. Ate bawanika batya, wanika nnyo, naffe tulete haganga ya nnyo. Wanika omukono abananga babalinanye mubatuagalireko, mubagale, waliwo nono banange you are welcome. Tukusanyukidde nnyo, wuno wano mumumpereko Yesu haga. Oyo wanika bakulabe sweet. Banange tusanyuse nnyo okukulaba. Tusanyuse nnyo balaba bagenyi baffe. Era tugenda kusabanga service ewedde. Okozese luno omulyango guno ogendeko wali eri abasumba baffe baagala okwogerako naawe, baagala okumanya gy'obeera. Tutegere n'engeri y'okusabiramu. Bw'obeera ng'obadde onoonya kkanisa yakusabiramu ng'obadde togifunanga, wano we watuufu. Muŋŋambire nti wano watuufu nnyo. Mubira bina kye wavudde ng'owazze tukyalira ku buddeyo bagambe nti abeseguku baasindise okwagala kwabwe gye muli. Era tuli balokole tukkiriza mu Kristo eyazuukira n'ekigambo kya Katonda Bayibuli. Tugisomesa mu butuufu bwayo, tetukyusakyusaamu. Kale nno mukwano, bw'obadde onoonya kyaki wano, n'ekifo ekyo tukikuwadde mu linnya erya Yesu Kristo Omwana wa Katonda omulamu. Haleluya! Kati katusoke tukubireko Yesu Kristo engalo ez'amaanyi olw'ekigambo ekirungi ennyo ne service ennungi Katonda gy'atukoledde olunaku olwaleero. Kati tuwebazeeko Mukama ku lwa musumba waffe, naye tumukubireko mu ngalo.
Nsumba webala okugonda n'oyisibwamu obubaka obwo obulungi ennyo bwe butyo. Amazima gennyini nzikiriza nti tusigadde kye kimu. Amiina. Ngenda kuba nga nyaniriza Uncle Medi mu ddakiika ntini nnyo abeeko kyatubuulirako wano olwo nno tugenda kudduka okuva wano. Uncle Medi. Kama ibazibwe. Kansala wa sound room. Hello, this is Pastor Stewart, Sek Worship Center, Yesu Akwagala. I'm here to wish you a super Merry Christmas and a super blessed New Year 2020, a year where God is going to restore everything around your life. I'm here to welcome you to come and celebrate with us on Christmas Day. We have a Christmas production. 30th of December, we are going to reach out to this community. We're going to be giving out clothes, foodstuffs. We're going to do a free medical camp. Please come and partner with us. And on 31st December, it's going to be magnificent. We are starting at exactly midday. We have a gospel blaze. We are going to serve food to the whole community. Then in the night, starting at exactly 7 p.m., we are going to be crossing over into the night. Powerful worship, powerful praises, great word, great testimonies, and the power of God is going to dawn on this mountain. We welcome all of you wherever you're watching us from U.S., from South Africa, from Middle East, from Africa here, from Uganda. Log on to your Facebook pages, and those who can make it to this place, please come and celebrate with us. God bless you. We love you. Happy New Year. Hallelujah. Omusumba abadde agezaako okubabuulira biki bye tugenda okubeera nabyo, biki bye tugenda okukola, by'abadde agezaako okubagamba. Byonna nga bwe mubirabye era tugenda kubikola. Tuludde nga tubagamba, nga tubategeeza. Bw'oba nga tobuuliranga ku njiri, jangu. Bw'oba nga tolongoosangako ku kyalo kino, tugenda kulongoosa ekyalo. Eyo na waggulu gy'obeera, tugenda kutuukayo nga tulongoosa. Oba tosobola kubuulira muntu kulokoka, ogenda kulongoosa. Bw'ono olongoosa ne wanyirira, ogenda kuba omubuulidde enjiri. Mukama yebazibwe. Ne byonna ebimu bikolebwa na ssente. Ate bwe tunaavaayo, tugenda kulya ekyemisana wano mu kanisa yaffe empya. Ate tumale tuyingire omwaka. Ebyo byonna tubikola ne ssente. Mukama yebazibwe. Katusaba abalokole tumuyimirire naffe. Ng'abekkanisa ya Seguku. Mwe benjogerako abe Seguku. Kama yebazibwe. Twetaaga sente, twetaaga obuwagizi bwammwe. Bw'oba ng'oli wano ng'ogamba nti nze nina yengoye, nina yengatto, abantu balina amakeesi g'engoye. Leeta, gwezo z'olaba z'otayagala wali abazaagala. Kama yebazibwe. Era ozimuwa n'okulokoka n'alokoka. Zituleetere. Laba Musumba Stuart, laba Musumba Vincent. Babyetaaga ebintu ebyo. Ate oba olina ensawo ya sukaali nayo gituleetere. Wali omulabyemu tugenda kumugaba, tugenda ku waliyo abakyala abakadde, tugenda mu Christmas. Kama yebazibwe, abantu tugenda kubawa ebintu. So twetaaga sente, twetaaga obuwagizi bwammwe. Ate n'emmere gye tugenda okulya wano, era ffe kennyini, ffe tugenda okugigula. Twetaaga omuceere, twetaaga ennyama. Oyinza okugamba nti nze ensawo y'omuceere njikoze ki? Njibawadde. Oyinza okugamba mbagulidde soda yenna gwe munaanywa. Mukama yebazibwe. Nga ffe tweyanza, nga tukwebaza. Ah, ne fireworks waali. Kati olunaku olwo lwa 31st totawaana kugenda walala. Wano waliwo by'otalabangako ku lusozi wano. Nga bigenda kubeera wano. Ky'ovula twakyusizzaamu ekifo. Twatadde wano mu kyaki empya. Kubanga tu, wano tetujja kujyawo, tuli bangi. Kama yebazibwe, kati naawe totawanagenda walala. Ekibadde kikutwala eri, twakireeseewo ekiri wano. Kama yebazibwe, kyekyo kye mbadde ngezaako bategeeza. Mukama abawe omukisa. Amina, kisikiriza nti tugenda kubeera kitundu ku ekyo. Era okweyo yennyini ensonga, ababuulizi b'enjiri ffenna. Tujukizibwa nti olunaku lwa Friday week eno tugenda kubeera wano ku ssaawa 10:15
ababulizi b'enjiri twagala kwetereezaamu engeri gye tunaagibuulira ku asatu mu olumu okwo tugenda kuyita wa tugenda kukola tutya kale nno tukubiriziddwa okubeera nga tujja ngameka nga ku lwokutaano lwa wiiki eno ku ssaawa 10:15 ababuulizi b'enjiri wali ogibuuliddeko oyagala ogibuulira ogiyaayaaniro ogibuulira gwe jangu wano musumba agenda kutereeza gwajja kugamba nti ababuulira bwe bati ate atugambe eno tugamba nti n'ebikolwa byennyini bye tunaba tukola bijja kuba bibuulira enjiri so olunaku lwakutaano wiiki eno ku ssaawa 10:15 beera ng'ojja okubeera nga tweteekateeka n'okukola pulaani yaffe ey'omwaka ogujja ababuulizi b'enjiri ate era musumba smart atujjukiza nti abavubuka wano waliwo omukisa gw'abavubuka okuyiga emirimu gy'emikono okukanika okubajja bannange bw'obanga oli muvubuka oli eyo oliawo oyinayo abawummudde abali eka abavubuka basindike ewapu wano ku kyaki okuva ku mmande babeerawo wano nga babasomesa emirimu gy'omu mutwe oba emirimu gy'emikono Friday eno tugenda kubeera ne worship overnight y'abavubuka egenda kubeeramu amaanyi mangi nnyo nga musumba lukwago bwe yatugambye kati ndi mukukkaatiriza omusumba Kabunga yagenda okubeera guest preacher waffe ate era ne worship team ekulemberwa Apostle Jonathan Barbara bagenda kubanga nabo we bali ekiro ekyo ekyolwokutaano kale nno mukwano to planning kugenda mu overnight ndala nze mbewuunya mugenda ne musabira ezeewalala ne muzibeeramu Friday after Friday naye bwe zaawano tetujja kale bannange ekintu kino kityongeremu ebbugu